ono ye Wolokoso mu weekend taxi Wolokoso mu weekend kuchenda musanvu akasisa self for radio Simba empologoma enonje yedembe tuongera kubuzako na josinziro kulambo zingate otumbude njagalo kubera mpozi ngambuza ku Masaka yigaya kubu awe Ganda mpozi masere ewachi obe kuduka ogambo tya atawanjosho ogambo tya ku Fesino ate nimbuza ku David Sanchez ogambo tya nsubye kintu kitambula bulungi nnyo kale naye njagala kubatenga mbuzako ku manager Umaru Natete netegeza abantu be zigoti awo abantu bejeza kakakala nti nongera kuzo mwezi 14 yirwo mukago olujja tugenda beera mu Wolokoso mundi ba 15 zokazoka Olivia Asula Kiseka Musau Peter n'abalandoze chokola mukimanyi tugenda okubatenga tubalirawo wicheno yenyini wawulirira bino nga mpozi parliament yamazedde okubaga eranga mpozi okumala okubaga ekibago lyayo nga kubulako obubuzi president kutekako mukono nga mpozi buli anesimbawo bayite ba urban local councils oba kansala kogattane ba meya abebitundu ebibuga ebikuzeemu nga balina okubeera nga balina mpozi obuyigirize obuwereza ddala mpozi ate senior 6 bwatyo wabaddewo kone kubayimbi abamu abasubira okwesimbawo naye nga ate oba oliawo ebitabo byandibajjamu amachago olwaleero mpozi ate tufunye mwana mulenzi eyayimba akanyomonyomo atunyonyole kuba abadde asuubira okwesimbawo ensangi ku bwa meeya naye tetumanyi oba ebitabo bye biwera bulungi tubulira akanyomonyomo ani anyomaani oluyimba olwo lwa nalulese nga lulimu obulamu obwa bulijjo abantu abamu babeera n'abakozi ewaka omukozi yeetalya ku nnyama ye n'ali ebinyeebwa omukozi takkirizibwa kutuula ku mmeeza yayo alina kubeera eri kisinziira ndagaano ki gye baakolanga mu omulimu ssebo ng'omuntu omutegeevu olina okumanya nti n'omukozi muntu asikaali yakugulira yakukuuma yalina okutaasa ababbi baleme okubba ewaka abatemu baleme okuyingira mu kikomera naye ye bamuleetera ebinyeebwa ku sowaani mwe ne musika eri ennyama n'ebifi by'enkoko ng'alina n'obudde obuteesa n'ababbi n'abagaba mujje omukulu azze mumutte mufulume n'atafaayo kifaananako nga embwa enjizi negenda eyiga n'eri amagumba mwe ne muli ennyama embwa ye yakoze eki ebintu bingi nnyo okunyomanyoma kungi nnyo naye nti omuntu buli lwonyooma ennyo oyitidde mu lugero lwa mukozi wa waka naye ng'oyinza okuba olina bogamba abanyomanyoma buli omu alina gwanyooma si kirungi okunyooma omuntu gwolaba omunafu oyo bw'omunyooma ennyo olumu yeekyawa kibi nnyo omunafu okwekyawa asobola okukolayo ekyobuzira nga yeekyaye omuntu kasi omuleetera okwekyawa asobola okukolayo ekyo kakati soko tuwulire ebyokwesimbawo bituseewo feera tuli mu reesi tugenda bugenzi maaso aba yali incumbent wali ewange Kyengera Town Council oyo namufuumulawo dda yagenda kwesimba ku bwemupya eyo Masaka kati nze ninga incumbent ebitabo abaana bazze bajuze ebitabo abaana bazze bajuze ebitabo nange era Uganda enyuma waliwo omwami gwe nawulira Ssekigozi ng'awaaba n'agamba nti Peter teyasoma kooti n'egamba ndi ate Ssekigozi asasule Peter akati Ssekigozi namwidde ate ng'agamba nti sigenda kusasula Peter olw'ensonga nti kye nali ngamba nti the man never went to school kyali kituufu talina bitabo era yazeeyo jo n'atuula senior 6 kitegeeza Ssekigozi yali mutuufu bwe bityo nga yadde kusoma byemutegeera biri bye yasoma ali mutemubitegeera ate kakati lwaki yazeeyo kusoma senior 6 yalizeeyo kusoma masters oba PhD naye yasomye atya gwe mukulabako yakoze atya performed well kubanga when you get 13 obeera performinze bulungi kuba there is another guy n'abyo results ze nga yafunye obuli awo I don't need to mention his name but nabire ku Facebook I don't know who posted that tamanyo butufu bwabyo yes I just need to sit down with him nenfuna oluzungu lukekezo nenfuna obutuufu from the horse's mouth naye nga asaaga akubijja ku Facebook you never know someone ye yagambye atya sinaba kufunawo kadde kunyumyamu naye ate nabwe naagamba kinnayogedde naye mujja kumanya nti yono neka mukwano gwange kambireke kati empapula zo anti kati nze posti gye ŋŋendako wali
you don't need to be with teetaga nyingi nnyo. Yeah, you don't need to be with the gamba academic good documents ntizama academic papers you don't need to be with the gamba academic papers ntiziri waguru nnyo even if you stop in P1 P2 P3 P7 you qualify to contest for that post. Yeah, ojja kuddawo weesigulye basajja bagenda bakyusa buli kimu. Bajja kukyusa buli kimu naye naffe era tulaba kalina abiri. Otega kakola ki? Otega kalaba. Kati bwe bakyusiza wano eno ng'odduka ng'oddayo bakyusa ne bagamba batya nti kati twagala wa mukaaga era nkyalinawo omwaka awo ngenda mukaaga nengisoma ngenda mukaaga nengisoma kubanga the truth is mukaaga saagikola ki saagisoma naye kubyenkoledde eggwanga n'amagezi gennina amagezi gennina gokka gasinga kubanga omanyi okompozinga oluyimba n'okuliyetingawo ekintu ekitabaddeewo nti aga amagezi osanga ne profesa nga tagalina kubanga profesa naye kyeyasoma kyagenda okukola naye creativity eno n'okuliyetinga ekintu from nowhere ane kinyumira abantu kitegeeza nti obeera n'obwongo nga eri mu mawanga ag'abazungu agaakulaakulana edda obeera kati bakuwa ne PhD bakuyita buyisi bagamba Mathias Walukaga yangu ono ne PhD yo kubanga bino byabagundi byabasajja bagezi nnyo byetukola. Walukaga manyi sibula abatuwuliriza ku radio Simba mbasibula bale kuwuliza olokoso naye nga kyemba kuutira munonya akayimba akanyoomonyomo kalimu amakulu mangi nnyo nti essaawa ne bwebeera nfu naye era buli lunaku erina obudde bwebeera ennamu kati si kirungi naye okugiraba n'onyoomanya ekyo ekisaawa kyafa gwali mu luluna kanyoomonyomo nti abaddu banaakola ki emmeeri ne bagikona neyingiza amazzi n'ebbira. Baani baddu baani babulu anti edda nga tukyali mu primary tugamba kati tugamba kati bw'oba omanyi nti olina omululu olwaleero n'okweyagaliza kimuluzungu kye bayita impunity weyagaliza oli greedy kwegamba onyooma abantu omuntu oyo gw'onyooma asobola okukuwa obutwa asobola okukuloga manyi omunafu ebyokulwanyisa bye tebiba byamaanyi naye nga bisobola okukukosa kati kankweyo akasembayo wano waaliwo bye nawulirako saabigenda nnyo nawulirako ebya banka ne baziggalawo ne bazikwata nezingiramu eno kati nkulaga nti sente z'abantu ezafiirwa omwozimanyi n'abantu abadda mu kyalo olwa banka ezo obamanyi bulungi nnyo sula watundanga emyera gyo olina kakalamu n'atunda ebinyeebwa n'atembeeya amenvu tagenda mu ndongo talya ku nkoko atereka akasente kawere ne bajja bagamba nti ena banka yakutte muno yagenzemu eno bwebityo ekimu nekiwulira mu kinna nti sula senyonga yamize kakalamu n'amira nampala ebintu byakunyoomanyoma nakugamba ndi kati sula anaakola ki njogera ya gundi anaakola ki oyogera ngaani abantu tebayigira mu nsobi waaliwo era abaali banyooma okufaanana bwe batyo naye olunaku lwe baakera ku makya ne bawola bekka buli muntu yajja n'akwatako n'engalo ze nti kulutakyakuma naye ne bw'otakaddamu walwana okulwana kutya baani ono ye wolokoso mu